Anything Media. Faridah Nakazibwe yeebazizza abo bonna abasobodde okujja mu kivvulu ky'ekya Masaka ekya Great Masaka Fete, n'agamba nti tekyatambudde bulungi naye yabadde entandikwa. Okuzika kw'enuwa Bungereza kuwedde, ba President ba Africa babatambuliza mu Costa, ate bo abazungu batambulidde mu motoka zaabwe. Pastor Tom Mugera yabiddwako obukadde 300 mu nyumba ye eyabubbi akwatiddwa. Yes, Papa wakuliira Independence mu nkomyo. Nyazaala wa Sipapa akwatiddwa lwakukwekwa bizibiti. Amanyamuzi kwa Alhaji Abdunnoor Myamishafik Luwanga ogamba tagwena ali mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo, ali ku TikTok ofunako mitwe n'ebiba bigenze maaso n'ebyo batofunye bibeerayo ku YouTube. Buli ssaawa nnya buli lunaku gano ge mawulire gaffe amasu agabeera ku Fik Media. Faridah Nakazibwe ononga mukozi ku NTV era yali yakolerako ne WBS nga akola program y'okusoma mawulire wamu n'ey'okukyaza abantu. Programu ye eyamwasize mutya era program emu ku ezo ezikyasinze okubanga zettanirwa. Yasobodde okubeera nga ategeka ekivvulu ekya Great Masaka Fete wanene weyakowedde Bana Masaka bonna okusobola okubanga beeyiwa wali eri cricket ovo okulaba ng'ate balaga eryanyi. Faridah, ekyamazima ekivvulu tekyasobodde kubanga kijjuza nga tulabe ebivvulu ebizze bibeerayo ddala ensangi zino mu kaseera ak'emabega akatonotono omubadde ekivvulu kya Winnie Nwagi yatako n'ekyazawi. Faridah agamba nti ekyamazima guno gwadde mundi gwange gusooka era nsuubira nti we naddamu okutegeka ate bingi byenjize binja okuba nga ntereeza. Abantu bavudde n'abeera ng'ate bamugamba nti ensobi gye yakoze kwe kutegeka ekivvulu nga nnyegenyege, nayo gy'eri ate nga nnyegenyege kye kimu ku bivvulu ebikyasinze okubeera eby'amaanyi wano mu ggwanga Uganda. Jjukira nti ng'oggyeko nnyegenyege, ndowooza ekivvulu ekiddaka w'amaanyi erabika y'enkuuka. Faridah era basobodde okubeera nga bamugamba nti omulundi oguddako w'anaaba ategeka ekivvulu kino kyennyini asoosowaze nnyo Suuna B n'Embazira Tone olw'ensonga nti bo bakozesa omuntu wa wansi era ye akimanyi nti Bana Masaka abasinga bantu ba wansi. Okuzika Queen wa Bungereza walimu Westminster Abbey kwasobodde okubeera nga tekuggwa olunaku olw'eggulo nga we baali batusuubizza, naye ba President ba Africa basobodde okubeera nga banyomebwa oluvannyuma lw'okutambulizibwa mu Costa. Kino nno kyalaze Bannayuganda nti ekyamazima ye President Museveni alabika yabirabira wala n'asalawo ye aleme kubeera ng'alinnyayo, naye n'asindikayo ate Minister JJ Odong okulaba ng'amukiikirira. Babazungu basobodde okubeera nga bakkirizibwa okutambulira mu motoka zaabwe era nga ziri mu luseregende olw'amaanyi, era kino ne kiraga nti Africa tukyanyoomebwa era bakyatutwalira ddala ng'enkima eziwedde emirimu. Teye Pastor Tom Mugera ononno yasobodde okubeera nga bambi bw'atyo abbibwako obukadde amakulu obukadde 300 mu nnyumba ye. Kino nno kyategeerekese nti omwami Innocent Mukisa ono yabadde akwata ensawo ya Pastor Tom era nga yamubeera ku lusegere, kyategeerekese nti yandibanga ye yamubba ssente zino. Kino nno kyasobodde okuba nga kizuulibwa oluvannyuma lwa Innocent Mukisa okusangibwa e Mbarara ng'asobodde okugula ekyuma oba giyite emmotoka yattako n'ekyapa mu ngalo. Ono yasobodde okubeera ng'akwatibwa n'aggyibwa e Mbarara bw'atyo n'aleetebwa e Makindye mu kkooti. Yasobodde okubeera nga tebamujja ne bamutwala e Luzira bw'atyo asobole okubeera ng'abeerako mu nkomyo. Okusinziira ku benganda bwa Innocent Mukisa bavudde ne bagamba nti Pastor Tom awaayiriza Mukisa nti Mukisa tannaba kubeera ng'ate akwata mu nsawo z'omukulu. Ate ye Sipapa wakuliira Independence mu nkomyo oluvannyuma lw'okubeera nti kkooti yazzeemu okubeera ng'ate emusindikayo. Okusinziira ku omulamuzi Esther Adikin yasobodde okubeera nga amugamba nti ajja kuba ng'ate akomawo ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogw'ekkumi, kitegeeza nti Independence yanga mwenda ogw'ekkumi ajja mmusanga ng'ali mu nkomyo. Okusinziira ku amawulire ge tufuna galaga nti ne nnyazaala w'omukulu ono
yasobodde okubeera nga naye akwatibwa ku bigambibwa nti y'omu ku abo abasobodde okuba nga tebakweka ebizibiti omukyala Shamira byasobola okubeera ng'atamuteresa nyazaala wa Sipapa era katwenjogerera ali munda omukyala ono amanyikiddwa nga Aneti Nsamba naye yasobodde okubeera ng'atwaliwa e Kabalagala Police Station n'asibibwa omwo okusinziira ku lawyer Hope Lukundo yasobodde okubeera ng'ate asaba omulamuzi Esther Adikin asobola okubeera nga basindika omusajja ono Sipapa ate abeere mu nkomyo nga be banoonya obujulizi obusingawo. Jjukira nti Sipapa yakwatibwa ku misango egy'okubeera nti yakwatibwa ku misango egisoba mu mukaaga nga mujjo mwe muli okubbisa eryanyi. Jjukira nti yasobola okubeera ng'ate omuko jjukira nti poliisi yamuteekako omusango okubeera nti y'omu ku abo abasobola okuba nga babba omwami Jacob Arok wali ekawo ku bbunga mu mwezi ogw'omusanvu yabbibwako ensimbi ezaali empitirivu ddala ng'akawumbi kamu miliyoni lukaaga iPhones 4 ogatteko n'ebintu ebirala ebingi byasobola okubeera ng'ate bibbibwa. Okusinziira ku lawyer owa Sipapa omwami amanyiddwa nga Lutalo yavuddeyo n'abeera ng'agamba nti bali mu kubala ng'ate bakola butaweera butassa mukono okulaba ng'omukyala Shamira Nanteza aggibwa mu kkomera kubanga jjukira abadde akyayonsa omwana wa myezi etaano gyokka era kigambibwa agamba nti Shamira bambi akaaba amabeere gamuluma yeetaaga okuddayo ate agawe ebbujje omukama akunkomere. Sigadde nze muziki wa Alhaji Abdunnoor Mnyami mpaka nkya ate essaawa ze zimu nnya mba kutuusa akamawulire.